ekikwasa naku embozi gembadde nkunyumiza nti lwaki ffe twatwala obuvunaanyizibwa okusaba eyali akola ogw'okukuuma eri ewaali ebyaffe alekulira zeeyo ne ssente kubanga yali tatuukiriza buvunaanyizibwa bwe. Kayongo kankubuulire waliwo omusirikale mwami Mpoga ndowooza mu kutwala ssente zino kankigeraageranye n'emboozi eno. Omusirikale akuuma bbanka bamuleetera capati erimu kalifoomu n'alya ne yeebaka ne bayingira ne batwala ssente zonna ezaali mu bbanka nga capati yeebi ya bibiri. Ontegedde bulungi? Kutegedde bulungi. Kakati mwami Mpuga bamuwa capati y'emiliyoni ebi ssente zonna anitazitwala. Yali position ya party nti engeri gy'oli compromised vaayo tutwaleyo omulala kuba basooka gobamu zaake nekugamba nti bano bakooye okuliira wa ate bulwako program eno bagiwuliza naye baba baginyooma naye nkugamba nti ekigobezaamu zaake mu bwangu obw'ekitalo kubanga zaake bamugobamu omwezi gumu ne badda ne beewa ssente gwekyo tekikwewuunyisa nti waliwo okupapa okugoba zaake kubanga bwe bagobera zaake financial yali ejja ku closure ne bagabana biliyoni emu no miliyoni lusanvu nono ne bamuwa obusobozi obusobola okubanga yejovana nga bw'ayagala kyova olaba nti buli kiyise mu commission tufiiriddwa ng'eggwanga kubanga gwe twateekayo okukuuma yeekobaana n'agenda n'endya nabo awo wali obulumi nti bino twandibadde twabimanya dda nti batudde mu lukiiko ne beewa emiliyoni ebiliyoni emu n'ekitundu nga yakuyambako maka ga bwannannyini aga sipiika ag'omukyalo amaka ga sipiika agawa ag'omukyalo gasazeewo n'okwezimbira kubanga bagenda omuwa sipiika agasige gugayina naye amaka ga ag'omukyalo omunansi n'agagulira genereeta n'agagulira n'agakolera ekikomera ate nga ne ssente ziri ezigazimbye zizo zamuwa musolo naye ng'obuvunaanyizibwa obw'okubeera ne stop gate ey'obunyazi obwo buli ku ggwanga fe opposition ne babutuwa era ne babuwa nga babuwa lead of opposition ne commissioner lead of opposition yasooka kwekobaana ne bagobayo commissioner waffe n'asigalayo yekka ne badda mu munyago olugezigezi mu bintu bya banno amagezigezi mu bintu bya banno bannansi batandise ekyabwe kyakwenunula emmotoka yaabwe leka bannansi balemererwe naye tewekiika mu mmotoka yaabwe nakubatunda bamubala mu busiraamu babayita bamurutadi murutadi bamutanaki murutadi bamuyita bamutanaki mayinji oba batemako omutwe na bugere na migere na biki kubanga oba olidde mu banno olukwe gwampuliriza ne bweba bizinensi yo n'okola bizinensi yo ne munno munno n'atandika okwagala okugabanira ngeri eno ng'atuusa kirala tekiba kituufu aba akuliddemu oluki olukwe era eyo partnership efa mangu kubanga gwe owulira obulyako buli mu paalamenti olwaleero naye ng'abadde alina okuboogerako naye ali naye not only is he an accomplice oba an aider oba an abettor he himself is a criminal in the same ekinewunyisa waiswa bwe tugenda maaso n'okuba nti tugoberera list ey'abana abagenda maaso n'okuba nga bawenjezebwa tulabako abalala ate bannakibiina oba byo tebinakakasibwa ezo list endala nfu ne kampu ziri zigezaako okufuna nze nina list nze nina list ate nkugambye abadde alina okuba ku bunyogoga ali eri asiita ebigere asaba nti ye abadde alwanisa kyagulanyi era essaawa yonna wandiwulirayo emboozi nti oyo munnaffe kubanga ekololo yagamba nti yalina bye yali ayogera nabo ekololo nakyemalira yagamba nti yalina bye yali akola ki naye ffe tetumugamba nti era nali wano naga nti oyo yagula ki mpewo yagula pungulu bamuguza pungulu sakyogera nti yakuguza pungulu kati amubuuza nti wanguza ki kyennyini ali ku mavivi yegayirira ali ku mavivi akola ki
kubanga kukristina nenga ye kwali edanga sawa yona yandiba dayo olebwa neka tibate kawo chile cha chagulani ye tembo zinsabiki ene ya leto nsabiki kubanga saga la kutola ku intelligence ulidachi kaji kuwanegwe chobo manya bateze bona ati bana ogambi this season endale zili kuba no mfu ezimu mfu naye parliament yonna kumpi ebitundu asatu ku buli 10 baina kuba luzira nagamba abaka bali makumi aga abaduka neza sako tojukira abagenda neza chi neza sako nunga wafe atelele mfunye ya mapia meliyo mulala neza sako kati atenti anite wafiti ya kola baba kola report ya gena nagamba wana baba kola report ntue mumujieko ito kubilani ya baga amba ntio kwe investigating au kuja kuba kwa parliament kwa bana Uganda gweno kwa ata sente za banansi ne mukololu kujukuju ne muzitwala zonna nga muine gwanga nga bali bateko obufere mukola budget mukuteka budget ye gwanga nga omuntu gwe mwalonda nga speaker number 3 bomba muisa budget nga yeteramu tusoluzo mugwo musoro obutabali ka 3 mbubiri wakati mwifirisi mukunyigirizibwa nga ne bamala okuisa budget mwami mpuga ne ne anita amongo ne banne nga batula nga beteramu tibeta beteredemu akatabali kalamba eyo level of corruption yinzo kujogera ke bantu walaona nti bali betera mu sente mu budget yensi ne kino kiriza nkikubuze linda ko ampuliriza mu budget yegwanga mu budget yati yegwanga e sente zo mu musoro nti banita amongo ne mpuga betera mweza abwe baba banazi jambatia ate katiba ekikwa saba sisechi nti basingana wangadde ne bamugamba nti gwezizo ze zino zogenda okufuna nefe tugenda kuyisiza ye uwo 20% of your budget nti balia ebitundu abiri ku buli 10 ku budget ya Uganda nti ku budget ya Uganda nti amongo ne bampuga badde batekate ko kubako ebitundu abiri ku buli 10 kubanga bano bakute ba bloka bano bakayungirizi tibana kuata ba bano meeting bajibira on 400 on behalf of era na government waliwo no luchike bungereza ngabayi seteka le siaga waliwo no luchike Nairobi ngabayi samafuta parliament yawa ngeine ebintu ebyenkize byabanase bisibwa ngata kulira parliament ye dira nambemu ngabale teteka ngali akwaula abawuliriza njagala mwanda kubanga nzize banga nga mbagamba the doctrine of separation of powers enyinga eziyamba ensi okutambula zirina okuba ne checks and balances amasiga gali asatu ne mbagamba the legislature the executive and the judiciary ne kugamba nti mu mateeka mukola amateeka notekera tekere gwanga nga bivudde mu executive biretebwa mu legislature nebikuba mu touch nebyetegereza newakanya ebimu nesula mu kasero olanegenda nabyo kati abasula mu kasero abetegereza government bwekola executive yes ate bo benyini nabo beteramu muno obubbi buli wanji bukoledwa batu mwebaze baani n'abalala so unfairness ili kumunansi nti etesezo ly'eggwanga lyafuuka ate enteekateeka y'okunyagulula eggwanga Uganda kano nyizo kera bira nakonja galoka mulungulu waiswa mbadde ncha tunulira list nunga mba wali we ntufu ne mfu list kwenarabye lead of opposition aliko kati kuliko ni muwanga Kivumbi ye ntufu ye mfu kati ate lead of opposition bakwase Paul akamba bamunyagide mukubo nga tebakwata lead of opposition nga inache kankubulire waliwo lutalo lw'okulwana okulowooza nti amazima okusooka ya amazima waliwo lutalo lw'okusooka ya machi amazima nga gasoswawo bulimba Joweru ali nagamba nti ali spot clean nagamba nti ali ki
Sport Clean. Joel Senyon, mukama wangu omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform, ali Sport Clean on the white cloth. Sport Clean white cloth. Hey. Omanyi kiki kibaina Sport Clean? Kuba yayanjudde bino byonna. Yakugamba nti sikyaliyo mu nkiiko kubanga bali bakyalwana okuyonja obukyafu bwe babaddeko. Sport Clean yajja. Can you imagine? And they blackmailed the Prime Minister, they blackmailed the Minister of Finance, they blackmailed the Attorney General. Era kiddayo kiri ku the failure of the doctrine of separation of powers. Mwami kiriyo wakiwanuka mu mugambe nti abatukoze bubinge gwanga. Because that is the pinnacle of democracy. That's the pinnacle of governance. That's the epitome of accountability. You cannot afford to have a commission of people sitting to steal from taxpayers. Ne mwakwata ba novice, mwakwata mafia. Fecha tuleta wano n'obusunga tubagamba, temuyinza kwata muntu ngoyo ne mumuleta mu bantu. Tewali yo gwanga ngo mukulembeze wali ali aliyagala. Yali ayinza kulikiriza kubanga namba satu waliyo yali Tamongo. Naye olw'empisa ziri nti baalabanga Anita Among yali tajja kusobola kuwangululanya in first instance. Awono wawanvu. Awo wawanvu. Naye tulina ate okuwaayo obudde mu programu eno okunyumya ku bya NEMA. So obulyake obuli mu parliament kati sawa zino baagala okubuvaako baagala okubujjawo kubanga tikyagulanya agenda kubanga yeeyongedde waggulu ku nsonga ya corruption. Mufiririre eggwanga lyaffe. Lwaki buli kimu mukitaddemu kyagulanyi ekiri eggwanga lifa liggwawo naye bwe mulowooza nti muzikiriza kyagulanyi? Temuli mu kuzikiriza kyagulanyi, muzikiriza ggwanga. Kanjye tutandikirawo waiswa. Hot 13. Lindirira. Qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum an. Oyo muyizi wa Aliya Junior School. Aliya Junior School bebata domu tindo mu byenjigiriza. Esomeriva ku nasare paka kukibina ekyomusanvu. Lili ku musingi gwa Busilamu naye nga n'eddiini endala zaanirizibwa. Abasomesa balungi batendeke basomesa eby'eddiini n'ebyensi. Aliya Junior School byaddene boarding. Ekifo kiyonjo nga ne security gguluggulu. Basomesa empisa n'okwogera mu bantu. Kyewandiise public speaking. Basangibwa Kiryagonja Matugga, kilometers 3 ng'ova mu tawuni ye Matugga obewa Kiso. Okuwandika abaana kugenda maaso okuva ku nasale okutuuka ku P7. Essimu 0752-65-17 ne 0781-23-34-34. ثلاثة عشرة برال اف ام 13 لين ديريرا.